aka odi akatambula akagambibwa nti kamukyala Daniela Atim. Daniela Atim ono muka odi yako nkawulidde okusinziira ku bifulumye n'emboozi ekabaddemu nga kirabika ka odio ka Daniela. Okusinziira ku bikabaddemu ng'agezaako kubanga annyonnyolanga ye ne Dr. Jose Chameleone gw'abadayita Jose bwe bayawukanye dda. Agamba nti era ye ebbanga tasuubira nti agenda kumala emyaka nga emyaka 10 gy'agenda okumala mu America. Tasuubira nti alidde Uganda nga Chameleone tannaba kufunayo famire endala. Ye agamba nti ye ne Chameleone ne Jose gw'abadayita Jose baafuuka ba Luganda. Amusamu ekitiibwa nga taata w'abaana be, naye agamba nti Jose si musajja, Jose akyali muto nnyo. Akyali muto, akyali n'okulaba ebirungi bingi. Saagamba nti munnange Jose yabavaamu dda okuva lwe baagenda mu USA eyo baakola byabwe, ne Jose akola bibye ne Kampala. Era bagamba nti yagamba nti tasulta Jose can't stay for 10 years nga tafunye famire endala. Ayina belifu nti walidire Kampala Jose aliba afunye omukyalo omulala nga n'abaana akoze famire endala kuba Jose yasigala e Kampala. Saagamba nti era nteekateeka z'alimu, ali mu kuzimba, ateekateeka kuzimba nnyumba ye mwalituukira ne waliwo akomyewo eyo. Tasuubira nti alidda mu maka ga Jose oba okitegeera. Ono n'omwana omuwala Daniela Atim ye mukyala Jose ali official. Ekyo mukimanyi owa Jose Chameleone omukyala ali official era nga n'embaga baagimukuba. Aweerubaga yaliko ne helicopter yatawuka ebbanga. Ono omuwala abatamumanyi, muwala alimu oluzungu, kawala kalimu olukyotala era muwala w'omugenzi Father John. Muyinza okubuuza ate Father azaala nedda? Father yamukuza, Father John owebbiina mutunga eriye, Father mujjukire oyo nanyini bisike Bishop Spiriani agamasomero agali awo okuli ne university. Ye famire gyavaamu era nga famire gyavaamu sintono y'amaanyi. She has stayed with Jose for over 10 years. We njogera emyaka 10 gibana mitono. Over 15. 15 years ziweze abasobola okubanga bazaala abaana ba Abba n'abalala balina abaana ndoza nga bataano. Baazadde mukyalo ono and omukyalo abaddewo n'afumba n'amuzaalira naye bitumu nakikola okitegeera. Finally bano relocating ne badda mu America ndoza abaana bafune obulamu obulungi oba maybe n'okusoma okulungi. N'ekirenge gyalimu omusaayi omuzungu access ebweru ya Gina nga invitation weziri era ne bagenda kigambibwa ntiteka kamiri yabagulira n'ennyumba mu America gye babeeramu era gye bawangalya. Naye nga ye mu audio fuluma alaga nti elove ye ne Jose Chameleone oba Jose gw'abadayita Jose love yaggwawo tekyaliwo. Andinid kyayogerako kituufu bannanga omukono gutuuka ne guggwawo abadde mukazi ono afukamu annyoko. Ekyo kkiriza gaana. There are very few people ababeerawo era love etuuka ne batambula ne batambula ku mukazi n'omukoowa n'omukazi nakoowa ne banikobule omu kubanga ayenda bibye. Kati bano bw'agamba nti baafuuka ba brothers and sisters tekyewuunyisa because they have stayed at least for a good long time. Era love etuuka neperishinga newankubadde ki ne love etuuka nekola ki neggwerya. Soma nyonyola ensonga ze nga ziriweziti olebererera nga mutuufu she has a point somewhere oba ddala waliwo ebitagenda bulungi nga omanyi ebintu bya love and relationships tosobola kubaako kiwanvu ky'oteekayo. But tujja kwongera okulaba how we can go about this maybe tulabeje ebirigwera. Tujja kufuna ku feedback ya Jose kyanayogera naye nga it's the first time alabika yali agambako munne nga omanyi tendaku zina ebintu byatabuka owa omuntu omwa audio yo n'agiriikinga nga bulaba bbaani kenze yabu yafuluma n'ebirala. Kale nze bwasoma nuno.